Flasis Xavier Kitaka yomu ku bannayuganda abakoledde ennyo okulaakulana y'amakolero mu ggwanga nga bayita mu kutandika amakolero agatali gamu agayambye ennyo mu kusitula ebyafuna by'eggwanga. Ono yazaalibwa abakadde be kati abagenzi Celestino Mayambala Musoke ne Monica Musoke mwaka 1935 era yasomera ddala ekkalaamu n'aginoza nga yayitako mu masomero okulibaga primary school Bukala Samina Seminary, Lubaga Boys Secondary School, St. Mary's College Kitovu, ngeno kye yava okwegatta ku ssettendekero wa Makerere University, gye yafunira diploma mu kujjanjaba ebisolo oba giyite veterinary medicine. Nga mu mwaka 1991, gavumenti ya kuno yamusindika mu University of Aberdeen, Scotland, gye yasomera diguli mu kutabula eddagala era bwatyo Kitaka, n'afuuka omuddugavu eyasooka okuguka mu kutabula eddagala mu buvanjuba bwa Africa. Ono obukugu bwe mu kutabula eddagala teyatuulira butuulire. Wabula yagenda mu maaso n'okutandikawo amakolero agakola eddagala ly'abantu n'ebisolo era gakyaliwo n'okutuusa essaawa ya leero nga mugano kuliko quality chemicals olikola eddagala ly'abantu n'ebisolo sipula quality chemicals eriko eddagala lya mukenenya kupa Uganda Limited MTK Uganda Limited eriko eddagala ebirime n'ebisolo n'amalala era ng'ono y'omu ku bannamakolero abamanyi ennyo mu ggwanga Kitaka mu bulamu bwe aweerezanya ekisaawe kya bannamakolero mu ggwanga Ekereziya Katolika kuno Obwakabaka bwa Buganda bwaweereza mu ngeri ezitali zimu. Kitalo nnyo, kitalo nnyo, kitalo ddala. Omukulu Mwami Francis Xavier Kitaka atufuddeko. Afudde olwaleero ku lw'omukaaga ku ssaawa 4:40 mu ddwaliro e Mulago. Mwami Kitaka anajjukirwako ebirungi bingi byakoledde ensi eno. Bwe bigenda mu by'obulamu, y'omuntu eyasookera ddala okukola by'obulamu. We atandika mu mwaka gw'1962 najja okuva mu mwaka egyo abadde muntu ddala mu kulabirira ebyobulamu eby'abantu n'ebyobusolo yayamba okutandika amakampuni agawerako ngafeera mu sector quality chemical industries tumwenyumirizaamu nnyo kubanga yali chairman waffe eyatandikira ddala bwe yawummula n'entwala omulimu ogwo kitalo nnyo kitalo ddala entegeka ey'okumuziika ejja kulangirirwa tukyakolaganako n'abo bonna abeetaagisa okubaako kye bakola tujja kulangirira entegeka ey'okumuziika tusaba omukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe.